Namugamba vaawo. Sebo jakaka kofiira. Mukereziya. Ali mu kyaki. Ekereziya munda. Okajjako. Naye entalabuusi tekkirizibwa kugibwako. Okajjako. Nyoyeba nkofiira katuliki. Anti newaba mu kkooti. Ate kooti Anti kooti yawukana n'ekyalo. Nze nze nasabirako mu kyaki y'Abakatuliki omulundi ogwo. Nga ndaba omuya yantunuulira nnyo. Ng'omufaatha ati. Awo munno omuleka kuba alumbe kibanga kidaala. Mbuba bakunoonyaako byakunyumya. Kibanga service wetuuka. Oba oli awo nga tandise okweyogeza olaba nga asonga ku agamba genda yiwana. Weetereeze w'otanatereera. Siddangamu kusaba nga abafaatha Mugobagana naye ffenna Katonda ali oku. Mbeera tulina kukwataganya. Ogenda n'ovuma. Kozzi nga yali asaba yali mulokole, abalokole balinamu Myaka embeera ngende efujja. nfune mu Naye nga jjajja we azaala kitaawe Mukatuliki. Ovuma omunalwanda olwaleero naye nga jjajja we azaala kitaawe mabega. Ye musajja yali musajja Ate munalwanda. nga naawe mu maaso gy'olaga ogenda kuwasa Omunyarwanda. Ate n'abaana bwe bali baganda bammwe. N'abakyala babazaddemu abaana. Okuwasa oyinza obutawasa ng'ogoberedde nnyo. Kanumala ogoberera N'omuganda wo. nga towasaako. N'ogoberera ennyo oyinza obutawasa. Nga towasaako. Nze ngamba Era buli omu kati embeera bwe atambulira. yatuuka, Sika akasenya ako musoke balibekayo bamu. embeera bwe yatuuka, embeera yonna buli kimu tulina kikkiriza ekiriwo. Ekijja kye. Tekikyalina kibya mabega. Buli kimu. Ate eggwanga mu myaka ng'etaano mu maaso omusajja ono n'ayongera otukalakatamu emyaka emirala egyo bantu okimanyi kati bali ekibu kimu. Eh? Oli tomunenyanga ng'akuba munne eŋŋuumi awo ku mmere. Eh? Aba olunaku aludoojinze. Eh, awaka wafu. Kaliire awo. Eh, awaka wafu kati oli ajja wano n'ajja n'akaveera. Aha, n'amanya omuwa ateeka mu kaveera n'atunula bw'ati oba otambuza essuwaani ogenda olaba oli talina omwongera essuwaani n'agibikka mu kaveera agenda okuyimuka ng'alina essuwaani nga 6. Ewaka ewaka bonna. Yeah. Nze mpulira mpumuddemu. Oli eh, Ate n'atunula bw'ati n'afeefuula atannafuna. Eh, eh, atwalireko eka eka wafu okulaba omuceere gw'omusepiki wano emayangayanga emisana teguggwawo guggwawo kiro faayo ogw'ebitaano faayo ogw'ebisatu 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 bisatu oba ogw'ebitaano bitaano. Naye gwe Obuntu butaano yulyamu supu ennyama tayagala. Tompalanya na muntu. Yomu n'amuwa akaveera. Tweyagala bitya? Kulo ne luggwa n'amazzi. Seeka. Seeka. Labayo. Yes. Gukola bibyo. Gwe tabalaga feesi. Abakulaga Wano wano wano. Oyagadde otunulayo. Nsi yampise nentunulayo. Ate njagala kifeesi kirabike. Abatunda ki? Nebe ndi katale. They are promoting you. Business kikuba abantu mu maaso Okuse. Ah, haya basi. Ama Eh, kata. nakutidde. Soka tekamu Emmere n'akayinja. twawudde n'odduka eri. Okomawo ogenda kudda. Wanajjanje tennaggwa. Eh, agenda kudda. Ama togenda kudda. Anti tugenda process by process. Ebisokko. Sekyo? Nze nkyaliwo. Eh, tugenda process by process. Mwade mugambye akadaala kali kali akatente okukagira wano eno. Ojja kukasaamu. Katente. Kano. Mwade mugambye okukateeka wano eno. Guno gwe mulimu gwe oba? Lwaki tetubakwasizaako nga tukyaliwo? Just ayambako buyambi. Byonna abikola. Mulimu gwe ate ayamba. Wamma mulimu gwe oba oyambako buyambi? Wano nategedde nti lwagala olubega. Kati Abakolyako bukolezi. Kitegeeza abaagala okuhayalinga tebatawaana. Tebatawaana. Kozi finishing. Okola finishing. Gwakakoze kano konna. Gwakoze ka finishing kano. Kakoze nange. Mugagga yalo. Okuva ekiro. Kakoze kuva kiro. Zino futi mmeka? So futi tuli munya. Tuli munya ne Ne bwe tunaatoolako eza butalazo bwe tugenda otuteeka wansi, tuyinza osigalamu 3 nga n'otutundu ensanvu mu ttaano. Omulimu ogulabye otya nga gwe naawe mbuuza, nange nina okubuuza. Omulimu ngulaba mulungi, muyonjo, musibye bulungi nnyo obuyinja. Ofiisi eri Lungujja nga ku Soloti awo. Osanga executive ebyetukola. Babayita Executive funeral service. Eri awo Lungujja nga ku Soloti FM. Ofiisi weziri, ne bw'obuuliza ababoda bonna bakutuusa. Ye anoonye kubanza ogwange gwakukola, nina olaba omwana byakola, ye alina okunnoonya feesi wayagala wano, oba nina olaba omwana byakola. Kakati akasimu ko. Asoda alwaza. Akasimu, akasimu. Essimu bagigenda. Simu ziizo ku tenti yaffe. Essimu gyogereko tuwulireko. Simu eri 0776 914 10, oba ya Airtel 0750 39 08 49. Executive. Ekyalo kino kisanze otya? Ah, ekyalo kino Nabibuga, basajja mbalabye nga bantu balamu, bakakamu, tebatawaanya, kyobabuuza bagezaako okwanguyiza okusinga ebyalo ebirala byetugenze tugenda tukolakolamu. Oyinza okwegomba okugulayokko? Sobola okwegomba okugulayokko, kuba ekyamasanyalaze nalabye bakimaliriza n'ekyamazzi, ate nga babadde tebannaba ba buseere. Amma bituufu nti abasimi ba kabuli oba ab'entaana baba batamiivu? Ah, ekyo twakikwata bubi. Eriyo omuntu nga bw'anywa kyekimuwa amaanyi, nebaayo oli nga ye bw'aba tanywedde tasobola kukola. Ekyo bakikwata ku bajjajjaffe abaatandika, abaayonoona erinnya nti entaana yasimwanga muntu eyalemererwa omutamiivu. Naye kakati zino ntaana nnongooseemu, ziri basimanga busimi nga toyi, ne bakuzinga mu mbugo ne basula ne bayiwako ettaka, baba tebannava magombe ngo yabise. Naye entaana kitunuulire, naawe weegomba okufa osuleko mu ntaana eyo. Mulimu challenge ki gye wali osanze n'ogamba nti ha, nasima eyeeri naye baama yanfuukira entaana? Ah, challenge zetusanga ebiseera ebisinga, ettaka eririmu enjazi, osobola okusimako fuuti emu, ogenda otuuka mu emu kitundu n'osanga olwazi, oluusi weerabiddeyo mashini eyassa olwazi, ekikaluubiriza newejjusa sente zewalamu. Kati lwaffe gwe olamulanga sente meka? Ekyo kisigala eri mukama wange manager. Yakutemerako? Ndi mukozi. Kati buno obuki ate bwe bawongeramu wano? Kakati ezo twasibye half bricks. Awo aba aziyisaako varnish, omulimu gusobole okuba nga gumasamasa. Ate ebitangira omusezi okujja Ebyo okulya omuntu? Ebyomusezi sibitegeera bulungi awo, okugjako nga nange ndi musezi we nyinza okufuna, kuba omusezi tosobola kumanya musezi byakola nga toli musezi. Awo banga agambye nti nange ndi musezi. Tosobola kumanya muntu nti oyo mulogo abeera mu ssabo nga togenze mu ssabo mumusangayo. Kakati n'omusezi nina okuba nga ndi musezi okumanya. Sisobola kumanya bakwata kamera gyokutte nga sigimanyi, era oyinza ogindekerawo nengireka. Bulijjo betulaba ku TV olabako ekifaananyi. Njiranga kifaananyi ng'embwa bweyita ku sente. Ono abalinamu experience, wadde yazze kuyamba buyambi. Ekikulabika onoonya nze, naye ojja kunfuna bulungi. Wegambye oli wanga biwazze kuyamba buyambi, naye experience gyendaba awo. Nekubanje kisigwabira nebikamera. Alaka yakuseetingidde. Alina kyanoonya, naye tubikakaza tuddayo Naye babiri. tetwayise nayo, era omulala yeyayise nayo. Alaka gwogimuwadde. Ogimuwadde, onoonyamu byange. Yaffe tefaanana bwetyo. Omusana nogujokyeyo kiba wagirese mu kikutiya, omusana Ndwa. Mu mulimu gundi mbugo. Mulimu nti Bayutunuzaamuko naawe. Ate nadduka, obwedda akuba peregesi. Kibadde kitya olwaleero ssebo okubeera nga temunyweddeeko eno ku mwenge? By the way. Nga mutera okunywako. By the way. Mwandwalo wandinyumye. Ate nga muziika mukatoliki si musiraamu. Nga baziika si musiraamu. Mulokole naye tanywa. Tanywa. Naye tebatugamba Yesu bye yasookera ddala okukola gwali mwenge byetuufu. Kaana yakola wayini. Yakola wayini. Yamukola muki? Amazzi n'atabula n'afa. Gwe ssebo. Omwenge Ono si soda mubi yewuwo. naye abagunywa be bagwonoona. Nnyinza okugira nga mpulira tesiti. Buli kintu si kibi. Naye ate wansi atyayo. Eh, ozo byakusizza. Owaaye omukulu, omuntu wa ddembe okusima entaana ye ne yeetegekera okufa kwe? Mu Buganda bandibadde nga tekikkirizibwa abasajja Abaganda kituufu kwesimira ntaana, naye babikola. Tuzze tubalaba n'abasajja Abaganda besijja kumenya kuba nnyinza okutondawo embeera ng'enjogera ya leero bweri, naye nga tekyandibadde kya bugunjufu kwesimira ntaana. Okwesimira entaana gimale ogisima ogule n'obuto obwewe ofe oveewo, kyekisinga. Oli aba yeetegekera kufa kwe ssaawa yonna ng'alinze Mungu w'amuyita. Mungu lwamuyita ebintu bino byawukana nti bakeera ku makya ozimba ennyumba mw'olina okubeera ng'oli mulamu. Tegeeza omukka bwe guggwamu oba ofudde, oba olina kukola ekintu kimu kutegeererwa. Balina kukutegeerera, bakusimire, bakuteeketeekere, bakusitule. Singa bw'osobola okwesimira entaana, osobola okufa ne wejjayo ne weetambuza ne wejja ne wessa mu ntaana ne weeziika. Olina okwesimira entaana. Kakati tukomyewo tudde ku nnono Hassan Nduga bwe yatugamba titwonoonese, twonoonye. Kitegeera entaana si nnungi gitunulamu nga tonnafa nga mwogenda. Kitegeera nedda eno si yange, kugambye entaana yo si kirungi gwe gitunulamu. Kyova olaba nti we bakuziika tebakuziika ng'otunudde wansi, otunula waggulu, oba togitunuddeemu oba otunudde waggulu. Bandikuziise bakuvuunise. Olina ekibuuzo ky'obuuza ekirala? Tannabaayo. Era n'omusiraamu yennyini atamutunuza waggulu atamuvuunika, era waakiri amukiika n'atunula eri ebbali, tagitunulamu. Omanyi lwaki abantu abamu aguma okuva lwe baleese omufu ne batuuka ku ssaawa y'okuziika n'aggwamu amaanyi ne pressure n'emukuba? Entaana tetunulikikamu nga munno mwali, otandika okukuba ebifaananyi. Kyova olaba nti buli lunaku oluyitawo oba osemberera entaana yo. Bw'owoza nkuze naye emyaka giba gikwetema, osemberera entaana yo. Si kirungi okwesimira entaana, naddala Abaganda tubireke eri. Sinze nti Yange ngende ngiziike. Bagisima. Baatula bwe gadda nevaako. Tekaliko wa taata. Tekaliko waŋŋambe nti waaya bamusosekerayo waaya ey'amasannyalaze. Y'amasannyalaze. Awo omwana Naye nga gundi rediyo eyo eriri kyajebo kakati nga bwe gavaako esigala eyogera bwe gadda era nga kiri automatic. Emyaka emeka taata? Amasannyalaze bwenfa abakkiriza kati eyalama omuziika n'empapula z'amawulire ze yasoma okuva lwe yategeera tebamuziika nazo. I can't accept that. Olaba omugezi asigala mugezi ne bw'atasoma, naye omusiru asigala musiru ne bw'agenda ku ssomero n'asoma paka Makerere n'ayisawo paka lw'ayisa. Kubye ekitono. Wamma omuntu waafa nga kyalaamye tekikoleddwa, ki ekiddirira? Kakati omuntu bw'afa bw'oba wasomako, tugeze n'osoma CRE, n'osoma divinity, waliwo bagambira dead are not dead but only the body. Wano tuteekawo mubiri naye omwoyo gusigala gumonitalinga so that batuukiriza bye yasuubiza, bye yabagamba. So dead are not dead. Ekintu eno kikwata bulungi. Yes, nze nasomanga lwakuba nadojinganga ebibiina. Oba omusomesa bwe yansomesanga ekintu nga nkimanyiko nga nfuluma. Nze nzekka eyakola secondary nengisomera emyaka 7. Oyinza okumbuuza lwaki? Nakola senior 4 mu 2002, ebibuuzo ne babikwata nenziramu. Kati obadde tokitegedde, obadde ogenda kugamba yaliyo ne senior 6. Ogambye gwe muntu wekka. Nze nemanyi nzekka ne bennatuula nabo. Kati wandigambye ffe twemanyi. Ate gwe nkumanyi oba watuula oba Naye tewatuula. bannaaye. Kubye nnyo. Kubye nnyo. Ebyo byenkola anti.